eno Uganda eyo kya eno Uganda terina nnyiniyo agaka gwao mutabani wa Jeno Otafiire gwamanyiddwa nga Honesty Otafiire asmatuse okufiira ku Ntebe Road asmatuse akabenjedde kabusa emmotoka bweze maaso ge n'emutomera n'agweri nayo eyiye yonna ne gwa office mukama abadde mulungi nti abadde mabega aine emmotoka gy'abadde ayiwonye okuba nti nno tafiiridde era w'owulirira bino addusiddwa mu ddwaliro okulaba nga ajjanjabwa naye ng'embeera si nnungi bulungi mutabani wa Jeno Otafiire Kahinda Otafiire amanyiddwa nga Honesty Otafiire asmatuse okufiira ku Ntebe Road mu kabenje akabadde akategeke eyo ye Uganda ya Museveni eyo ye Uganda Otafiire gyemwalwanirira eyo ye Uganda gyobadde ogamba erimu emirembe eyo ye Uganda muwala wa Jeno Katumba Wamala mwe mwamukubira ebyasi n'afa eyo ye Uganda mutabani wa Gilbert baali baseka Bukenya mwe mwamuttira mu kabenje ak'ekikanga kino ne mugamba afudde kabenje so nga mwe mwamutta nga temwagala avuganye n'abatabani bammwe kati Otafiire naawe mutabani oba badde bamunonyeeko eyo ye Uganda gyemuwaana ye Uganda gyemusuuta ono yaneebuuza lwaki mutabani wa Jeno Kahinda Otafiire bandyagadde okumutta ekisooka ono omwana mugezi ate bali almost myaka gyegimu ne mutabani wa Museveni ono tunajjukira ffenna yavaayo jjo jjuuzi wano n'agamba ku mutabani wa Museveni nti akajanja kasusse ebigambo bisusse omumwa gukusongodde nnyo sirisa ku mwayo bwe yamugamba nti ssebo Muhoozi Kainerugaba bakitaffe bali mu budde obwekawungeezi mu budde obw'oluvannyuma emyaka gibawuubidde akaleka essaawa yonna bavambula mu bwensi n'olwekyo by'oyogera bye weepikaapika bye weepankapanka wandibikendeezezza supidi kontrole beera hambo bamukakkamu eri bannansi kendeza malala chandi tulia chandi tumira wali tugobesa mu Uganda ne tudduka nawe twekweka ne tubulwako obutuuliro olw'ebigambo byoyogera nga balowooza tifenna tuli kyekimu n'olweso kakkana ate ebigambo bitandise okwogerwa nti oyo mutabani wa Museveni yabadde asse mutabani wa Kahinda Otafiire abalala boogera nti Museveni yennyini yali mu lukwe luno okutta abaana b'abalwanyi banne okulaba nga twababuzi tebawabuzi mutabani we ng'amukaka ku bannayuganda oba mu ndaba kyekitalo ekibadde kigenda okubaawo era singa amaziga gakaabwa kati essaawa eno singa emiranga n'ebiwoobe bye ebiri ku mimwa gya buli muntu era ne Kahinda Otafiire singa ali mu kunyiziira singa kati ali mu kuwoomerwa Uganda Kahinda Otafiire singa kati Uganda eri mu munyumira Kahinda Otafiire Kahinda Otafiire essaawa eno singa ali mulago singa anonye mutabani we nga bwasikondoka bwakaba bwagamira bwagasirisa kubanga Uganda gyebawaana gyebawaanira buli muntu mbu Uganda nnungi nnyo Uganda yatwamalayo Uganda ewooma luno Uganda efugibwa bulungi Uganda efugibwa obulungi yebadde etutte mutabani we era kunaaba kuwonga nnyo kunaaba kusaba nnyo okulaba nga Mukama ataasizza mutabani we okubanga tafudde era n'amutaasa okulaba ng'asobola okudda engulu era n'awona n'asimattuka kubanga bba abasajja bamwetaaga bamwagala mufu tobanyumiza biboozibooozi byo mbu ate nina omutabani ate omutabani alinga mutabani wammwe bane omulamwa ogwabwe gwe baliko gwakutta buli muntu gwe balaba nti ayinza okubaleetera obuzibu ayinza okubalemesa okugenda mu maaso n'ebigendererwa byabwe bw'atyo mutabani wa Jeno Kahinda Otafiire amanyiddwa nga Honesty Otafiire eyakamaliriza okutikkibwa mu ggwanga lya Bungereza emisomo gye abadde attiddwa kati singaze mbyagezi ku nsereezi kazi engoye Mukama amuyambye Mukama zizza bibye okubanga akyali mulamu essaawa zino.